separately, very recorded, very now the incident here about there. Never not that who songa chino box songa chili. Anja kwa simu sajja mwenkanya kubanga bagamba bwe bakwatira mu kituli yabeera omubi so chenjo bagamba nti wabaddewo obutakanya obwesikaletinze maze ennaku nyingi sebaka nga nkola enteekateeka bwe twakola twasasulawo twapangisaawo wana na bwensimbi naku zituweddeko obudde butuweddeko kagamba frustration towards the build up n'emirimu byabadde bingi ne bijja kugattako embeera yazinegwawo naye si nkulu ekisinga obukulu kiri nti ekikolwa kyadde kikyamu era nze nga mukwano gwammwe nammwe mikwano gyange ne Muyimbi munnange alien njagala omugamba ekikolwa kye nakoze kyadde kibi nange nkimanyi nkiraba nkyewunya n'okyewunya nti nze nnakikoze naye bingi byabaddewo n'ekisinga obukulu nayise ku mikutu gyange gya social media ne mbagamba ayina amaanyi agansonyiwo akole ki ansonyiwa olw'ekikolwa kuba kyadde ekifaananyi si kirungi yaman mukuyita mukuyita